Katweyongereyo ne Tuwaye uwai. Parliament yeno teinache koze. Ekipyacho yagala okuleta ekyo ky'olumiriza bano ky'ogamba bo tebasobodde kukikola ate paramenti okuinspiringa abantu okubazzaamu ate paramenti eneekoleetya nga ba parliamentarians baavu bonna bali mu banka baba banja kati eneekoleetya eryogwe batabanja balinga nga kozi bayita carrot and what oli abateera million tano batuswaza ezewali bantu batusize kutuswaza nga ba parliamentarians ba Uganda. A million tano muntu na yena na yeka marusu na guamu na yogere bintu byata yogedde jjo na yogere oluvulungu tu naogere oluvulungu tu kwa gamba aba parliamentarian abantu tulina okuba ne level y'abantu nga bali satisfied kwa gamba nga owumuddeko sigamba bugagga nti oli mugagga nnyo naye nga omutima gukkiriza nze kati nze kankubwere Walusimbi nze sikyayagala kuvuga Lexus. Wazivugadde nafugako kye nafugako omutima mukakamu gukkiriza kyobola ndi muzivu nti kyemba nina ekyange kyenjagala nga mpira nina kino kyenjagala ekyange tosobola kukinzijako Kato Lubwama takyusibwa nze era sikyukakyuka nze mbadde mu DP waliyo sente mu DP bantu baavu nnyo tuli baavu nnyo naye tulina emitima. Anti mama mugenda okutunyagulula wano nga muzze mu bunyasi. Emitima mikufu. Omwavu nga bamukwasizza state house eyo. Ani akugamba? Nenzi gitazi wangula mu. Waliwo omwavu ayina ensonyi. Abavu bawule. Eriyo wensonyi. Waliwo omwavu ayina ensonyi. Nga ali cultured. Nga ali cultured. Taba nga mwavu atali cultured. Atalina gwasonyiwalirwa. Atazi njagala nkutegeeze. Nze njawula yange n'abantu abalala. Nze ena gwe nsonyiwalira. N'okwatibwa ensonyi. Kati Kabaka bwangamba ko nze nsonyiwala. Mengo bwangamba mengo yendu engroomings. Abaganda bataddemu ssente zange okuva eri mu manda gye nagatunda ne bansomesa. Ndi wanjawulo nnyo ku bantu abalala. Bwe bagamba nti kato kiki ekyo. Era kukisimalaga kubatundatunda. Nze situndatunda baganda bwentyo. Situnda bwentyo. Nze ndi product ne baba abantu bagala okumanya abantu aba appreciating abaganda. Nze ndi product ya baganda. Je basomeseza okuva eri mu manda. Bajja balaba emizanyo gyange, bajja bakola ki, bajja banteekawo, bajja bampa amagezi. Ne kakati okwesimba, weerabe bangamba. Tetulinayo waffe. Buli munnabyabufuzi gwe mpulira nga abantu bangambye. Oba basanga weyo ffe tutabeere. Nze saagala abantu bangambye. Nze nafuna ekirowoozo ne nkiguza bannange nti ŋŋende neesimbewo. Nti ebintu bibiri bisobola okufuna amaanyi. Ekisooka katemba ne music n'okuyimba n'ebyenjigiriza bifuna amaanyi. Nti ye ekyokubiri. Lwaki temu byogeredde nnyo? Lwaki katemba ono baba jukire eriyo mikolo gya ggwanga independence lwendabako nga bayisaawo abaana abazinaazinamu lwaki babasuulirira temubyogerako ensi bano ababirimu tebagenda ngako namusa tebamanyi performing arts national theatre gye tulina ya high school kati tebamanyi culture role gye playing mu ggwanga kati batandise kutegera butegezi tourism is part of us. Bali badde balina n'omutema gwe bateekawo mu government nga guli mu tourism nga bagamba nti banne kuba theaters ezo zikola kinene nnyo abasobozi kwa kinalaba bazikalakase lwe bawulira nti omwezi gugenda kugira bakita batya solar eclipse eyo omwezi ne gweteeka wakati w'ensi n'enjuba otyo bwe bawulidde ne bakola kakati tola tourism fata njagala nkulage tebamanyi maanyi gaffe ffe mmira yeggwanga theaters and films ne music ye mmira y'ensi. Era ensi yonna eneekula esooka kulongoosa ffe batist kuba ffe tulowooza naye wana Uganda tebyakyuka olowooza bannabyabufuzi si be baafuuka mira yaffe nanti kakati bwe buzibu muddidde abantu abaagwa gwe mu kintu balaba mu palamenti eyo ne beefuula bammira yamwe naye nga mira yamwe yaawa bye bakola byebiri n'eno wansi ffe olaba kyovola banga Hollywood mu America America egiteekamu nnyo ssente kwa propaganda wa America yenna nti nsi nungi ayitira mu Hollywood okitegera bulungi
era Hollywood ali political mbalaba ngabe gulumiza mu kyeke mbalaba musajja gana gana gwe nakatemba otwe panga panga ko oyagala kujja mbyo ufuzi tosobola kwaula art na bya bufuzi art yatandikira ko okuleta bya bufuzi abantu bo bagamba nti ogenda kwesimbawo baso kane bakukiriza wabaloze osago manyi musaganya mwana watu nzo butafana ko senkubuge kuba senkubuge ye yesimba kuba president atena no nakuru yatyagenda okwesimbawo ekintu kyajjawo mukusaga saga nze nali njagala okukikola naye nga nze ndetse filimu nali ngenda kukola filimu yange mwali mutuzanyira ko filimu kakati ye na chipikinga on na chitwala na bela serious na chitwala nze siri senkubuge Jali akulaba. Era akimanyi, amanyi bulungi nnyo. Mutumire. Charles, you know me better than anybody here. You know me serious okumuse. Akimanyi Charles, nze bwe nsala wone ngamba nti kakati kulwana kuba kulwana. Bwe nsala wone ngamba nti ngenda kukola kino mba ngenda kukola kino. Ate se jusa. Ate nze sega na kyenkoze. Si kyegaana. Kati nkuganga ngenda kwesimba ate Walusimbi ngenda kuda ku program eno nga mpangudde ngolya mupi ngandya mupi ate MP akita wetuli wetuli basi sobala kusula kintu kyange nawe abo 40 why wabantu babadde bajja bakwata ebintu bino nga bafuka ba akita nga babisula waliwo omanyanyi kitegeza ku general public yani ono ndawula ne Suleiman Madada no minister wa Suleiman Madada nasinga mu banyanze mbya katemba katemba yamuleta na amuleta ku platform bwatu keri na ambisura na bivako it doesn't is no longer act sente bizebe ofuze nyingi zikema so nenze sagala kugamba echo kubanga ze twachaliwo bintu bipya byengenda kulaba mu nsi muno tebichaliyo si senga mkama Katonda asobola kubikula mutima gwange mwali tegedde bwe mfanana tewali binje nyo binsanyusa kicho kisinga okusanyusa theater life yange ebintu bibiri byensinga okwagala theater ne music ate music isagala nye kumuyimba njagala nye mutendeka kati gwe nawira ko lumu bangamba you are such a beautiful tenor singer Simanyi lwaki watukula obubi bwote Walusimbi. Nabireka. Kyovola ba industry ya feina obuzibu. Kati abantu abali landinga mwe abalina respect. Mubivamu netufuna bakapale. Abantu balina okulabira ku bbala nga limu. Netufuna bakapale netufuna. Netufuna afuna obufumu kavubuka buveyo wate bwaso. Buina talent. Tana talent tebulina. They don't have any talent. What talent? You're talking about talent. You're talking about talent. Talent ebera bwetyo. Netufuna abantu. Wano waliwo omukyalo omu ali mu Centenary Bank. Yali actress. Beatrice Lugalambi. General manager wa Centenary Bank. Yali azanya mu Alex Mkulu. Hey. Kati olaba abantu ngabo twasigazayo mali ya mundagiri abakazi abamanyi bonna bonna ebintu babikola ki babivaamu abasajja baba bawasa nga babajja ku stage tibajja bakwana ebintu byabinyumya ebyo oluusi tibajja bakwana tibajja bakwana waina ko theater ne bagikutwala ku nawuliranye olugambo olwo no naina theater nenda kolagana n'omwami atali moa theatrical ngali business oriented nyo. Oh. Watenga alabi kari nyo ne msaku za government. You know, he doesn't want me to act political plays. Na gambo vya kuchizembe che. Yaja nampa notice. Na achi menya obu menya. Na ateka obu paka. Kwa gamba you look. Ite chuna gambi. How mad people are. Not mad. Yaina business objectives. Yeah, business objective. But yasala o chizembe chari chichi. No. Ne katayimu y'omuntu gya kikoleddemu. Lowooza ne ku audience ze. Kati ozanyira wa mizanyo gyo giteeka. Kati ndakola theater endala. Bagiyita Royal Theater. Royal Theater weri ekula tujukuza mpola ne audience. Era ndi very appreciative ne audience yange. Kubanga yakkiriza okuva mu ttaka nga tuteekamu ettaka ne tugisementi nga tujikola n'egenda ku theater eya Namaddala. Kati tugenda tujikuza kati egenda ekulira ddala. Oyina abaana nga bameka bokola nabo mu kibiina kyo? Ekibiina kyange kinene nnyo we are 50 naye nga abamu bajja ne bali on and off ne kati betukola nabo balinga 35.
Naye mbu temusasula abantu bannanka ba drama na bana abakulira ebibiina by'abayimbi. Of course. Of course fete tuli ku basubuzi. Fete mu drama tusokane tumanya passion yo. Obwagazi bw'obukoma wa. Obuli butya. Tetwagala wa masqueraders abatayina bibakola abajjo kutetenkanya aye abale ba failures mu bintu byabwe bilala yaliya asibe mvili saluni ne mulema kakati ayagala mbo na yeye yige kawo mu drama nengo yogero jereganya cheche of course cheche yoger yali ku NTV ne bamugoba ku kamera aza kuzanya ensamu kubye akaba mbu shortcut aja kujja mu theater usimete batuli no ah tukoze mulundi webale kujja webale nyo Walusimbi kuputa ne yoga na mulundi maalo mpite njakuze ebintu bingi nyo njaganya nkuze ngo li member wa parliament yeah of course tuogere ku police of course ngenda kubira member wa parliament Rwanda South era abantu bange bonna Aberu baga south mbatumi denyo mwebale nyo kumpa kwa bizimamu. Otandi senjogede ya bantu bangi. But of course. Omanyi kankubulile. Ofuka leader wabwe. Kansibule kutoke wani. Oyo Kato Lubwama. Mukozi ku radio CBS. Ateda muntu munakatemba. Ebintu abiruddemu nnyo myaka kumpi 30 n'okusinga oko. Ebade Tuwaye. Erechali Tuwaye. Nze Frank Walusimbi. Okutuusa omulundi omulala mbere bulungi.